Jawa no. Njagala mubakupa kukyalinge bulungi. Mukazimukulu Betty Najjuma amaaso gamyukidde ka poliisi komunkonge e Mukono oluvanyuma lw'okumukwata nga kigambibwa nti abadde yenyigidde mu kutunda enjaga ekintu ekimenya amateeka g'eggwanga. Okusinziira ku poliisi, Najjuma abadde yeefuula ng'alina ekirabo ky'omwenge mu nnyumba ye, kyokka nga wano abadde atundira n'enjaga eri abavubuka abagambibwa okuba ng'abadde basuza abantu ku budde. Kyokka bino byonna Najjuma abyegaanyi ng'agamba nti bamusibako matu ga mbuzi kumulisango era nga amaka ago gasigage ate nga n'amateeka gafuka eggwanga agamanyi bulungi. Ebyo ng'obitadde ku bbali, poliisi y'e Nansana mu disitulikiti ya Wakiso eriko abavubuka 9 beegombyemu obwala nga kigambibwa nti babadde batawaanya abatuuze buli kiro. Kigambibwa nti abavubuka bano babadde batega abantu ne bakuba obutayimbwa, okubbira abakyala obusawo, okutambuza ebicupuli wamu n'emisango emirala mingi. Tukwekwete okulaba nti abamenyi b'amateeka bakwata baleeta ku poliisi batwala mu kkooti. Mu kiseera kino bakuumira ku poliisi y'e Nansana ng'okunoonyereza kugenda mu maaso n'oluvanyuma baakusimbibwa mu kkooti y'omulamuzi e Nabweru bavunaanibwe.